Wa Mukama Katonda, njagala ompa omuwabire, ompaabirire omusajja gwe bayita Kamoga Properties eyanziba. Waliwo omusajja bamuyita Kamoga Properties wa ku Ntebe Road, yakumpanya ekyapa kyange n'agattako akayiringu kesitegeera. Bassebo ne maama, bw'obanga otuuse, gamba Mukama Katonda nti ku nsi gye nva waliyo omusajja omufere mubbi bamuyita Kamoga Properties, ali mu kujeeza omwana wange, ali mu kujeeza omwana wange. Ennaku yonna n'ebizibu byendabye, nze sifunangako nyiike ku mutima gwange nga gye nfunye mwaka guwedde, nga gye nfunye mwaka guwedde. Maama, tuuka ewa maama, tuuka ewa Mukama Katonda nga tonakunyumya n'ensonga yonna, omugambe gyenva omwana wange ajeera Kamoga amubba obusente bwe bumusuza mu mpewo mu bidongo. Neyanziza nnyo, neyanze. Mukkirize mu kaseera kano museko ekimuli kyammwe, ate nzireyo eri mukadde waffe.